ne bamaama abalungi abatuzaala mwebale kubanga mubaako. Muganda waffe gwe wenna yavuddewo ewaka nyingi ogamba nti nze I will follow you nga ndi ku Facebook nawe tukwaniriza tukwebaza okubanga otufollowinga obudde bwonna. Abali ebweru w'eggwanga mwenna mutulaba, muganda wange Yasin Kibirige, muganda wange mwenna Bawuma Connected, jazakumullahu khair, mwebale kubanga mubeerako nga mufollowinga, barakallahu fiikum. Mbozze Makezi Kamalojo, abayizi abali e Mamlaka muzaagala nnyo baganda bange bali mu Ummul Qura, Seeka Adnan Seeka Mutazindwa, mubaako abali ku Islamic University in Madina, mubaako nnyo muganda wange Sheikh Bashir Seeka, Seeka Andi Sufyan, tiimu yonna abavubuka abalungi mwenna abali ku Malik Faisal, Seeka Nasa ne tiimu yo yonna nga muli awo, jazakumullahu khair. Awo mba mugenze mu province ye Damam saidize eyo, mwebale kubanga mubaako, tubebaza nnyo. Abalungi mwenna bali Malik ku University ya Malik Khalid, nammwe mwebale kubanga mubaako, tubebaza. Namwenna abasomera ku Imam Muhammad ibn Saud, mwenna abali awo n'abali mwenna university z'enjawulo mwenna mu Saudi Arabia, jazakumullahu khaira. Tusaba Allah subhanahu wa ta'ala batubeera obulungi abo bayizi, kyokka ate waliwo bano baganda baffe bannyinaffe ababeera mu maka ag'enjawulo, nammwe mwebale ddala. Mwenna mubaako ku lutindo mugamba nti tusobola kubanga tusobola olutindo, bakola ku embassies mwenna ez'enjawulo. Fatahallahu lakum. Tusaba Allah batuweere obulungi, tusaba Allah batusaasire mwenna. Buli omu yenna osinziira okubanga otulaba, abali mu UAE, abali e Qatar, abali e Canada, mwenna abali Dubai, mwenna abali e German, mwenna mu Europe ne mu North America, buli omu osinziira okubanga otulaba. Fatahallahu lakum. Tusaba Allah subhanahu wa ta'ala abatusaasire era batuweere obulungi. Adhamallahu ujurakum. Tusaba Allah abatusaasire era mwenna abatuweere obulungi. Mikwano gyange mwenna abalungi abatulaba, buli omu osinziira, oli wa bbeeyi, oli wa njawulo, oli wa nkizo, tusaba Allah subhanahu wa ta'ala mwenna abatuweere obulungi. Okulisaayo nnyo mwenna abaavudde wa mukadde waffe okuziika mukadde waffe Sheikh Haji Sewava, ddala mu butuufu ku lulwe abadde seeka in his own making, mashallah. Haji Sewava, mukadde waffe, mwebale kubanga mwakoze mwamulaze omukwano ogw'enjawulo, mwebale kujja mu bungi bwe mutyo, mwebale kumwagala. Kizibu nnyo okusinkana abantu abamu, kizibu nnyo ddala okusinkana abantu abangi bwe mutyo, ate ne kubanga ku jeneza oba kusaalirwa ku mukolo gw'okufa kujjuddeko bahufadh bamaseeka nga basinga obungi, bawalimu naddala nga tebalina nnyo bikolobero by'amaanyi nnyo, tebalina nnyo fitina, tebali nnyo mu mpalana, otegedde bavubuka bato bahufadh n'abasigadde bonna, mwebalire ddala, mwakoze omulimu mulungi. Tusaba Allah subhanahu wa ta'ala batuweere obulungi. Fatahallahu lakum. Allah batusiimire era Allah batuweere obulungi. Mwenna tuli basiimu, tusaba Allah baweemu empeera, mwebale mukadde waffe kubanga musiibula bwe mutyo. Tusaba Allah musaasire, edduwa zaffe zino zimusabira, kubaawo kwammwe byonna bibeere nga bimugasa. Tusaba Allah subhanahu wa ta'ala akkirize. Ab'ebitiibwa balungi mwenna abaagalwa bali ku lutimbe gaggadde olwa Salam TV, olunaku lwaleero nga sinaakubanjulira mugenyi waffe gwe tulina, mukkirize mbategeeze nti tulina darasa yaffe Salam Brothers ku lunaku olw'Essande ngenda kuz'omwezi 18, Salam Brothers. So naku z'omwezi 18 ku Sande tulina bamaseeka baffe bonna we bali tiimu weeri. So mujje mu bungi mwenna tubeere nga tubaako ebintu eby'enjawulo bye tuyiga insha Allahu ta'ala. So olunaku lwa Sande mukimanye nti teri nsonga ndala, teri kulankulala, tujja kubanga weetuli ffenna mu bujjuvu biidhnihi jalla waala. So tiimu yonna nga wenazija nange naamaze okusomesa abahujjaaji, nja kubanga nange bigere nsibiraawo. Allah tuwe obulungi era Allah tumusaba abeerenga atusiima. Olwaleero insha Allahu ta'ala
nga twabategeeza nti tujja kuba n'omugenyi ow'enjawulo era ow'enkizo, mukadde waffe gwe mwalaba mwenna gwe mwalaba ng'ali Makka alina umura eyitibwa umura special. Mukadde waffe nga si mulala era mugenda mulaba oba mwaniveringe oba njira nindamu simanyi naye nga nsuubira mwena mulinze. Mukadde waffe, musomesa waffe, mukadde waffe oyo atuyingiza mu ddaawa, ffe atuyigiriza ensonga ennyingi, ebintu ebingi ze yankwatako nga nkyali ku biraali bwayise, n'atuyigiriza ebintu bingi. Ayinza okuba alina byerabidde naye nga ffe bwe twali mu buto okuva mu senior 1 nga byatuyigiriza bingi ddala, n'olwali tukyatambula ffenna. Tusaba Allah mutusiimire era mu obulungi. Resilience gy'alina, passion gy'alina ng'akola ebintu, determination gy'alina, okuteekamu okutya Allah n'okwegendereza mu mirimu gy'ekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala, ffenna tukikopako olunaku olwaleero. Mukadde waffe al-Imam, the Imam, his name is Imam Kyokka indeed is an Imam. So the Imam gwe tulina mu ggwanga nga he lives byonna omutunuulira byonna bimufaanana, ali ekyo kyali, erinnya abaalimuwera ddala era ali ekyo kyali, era linnyonnyola n'ebikolwa bye. Twamukoppanga okuva nga tukyali mu secondary paka n'olwaleero tukyamukoppa. Kyala ab'enjawulo nnyo nga baga nti noonyeza Imaamu Kasozi ku nsonga za amaana, abantu ab'enjawulo nga banoonya Imaamu Kasozi ku nsonga ya zaka. Ati nze zaka njagiwa Imaamu Kasozi. Abantu enjawulo nga baagala okukwasa ebintu byabwe wakufu nga bazikwasa Imaamu Kasozi, nagenda okikiggusa Imaamu Kasozi. Ange eyo si mwe tumweteredde olwaleero, alina kyazze okukola Imaamu Kasozi. Tusanyusa okukola ku lutindo. Programu yaffe olutindo eno ekira kubaako Seeka w'ekitambaala, Seeka Matovu bazannya n'engo, mutabani wo alhamdulillah, ate mutabani wa mukwano gwo Afande Sula Mbaya, Mulindwa Yasin, alhamdulillah muganda wo era yamusomesa eddiini n'okuweereza n'aweereza. Tusaba Allah abantu baba mulinze ku Lwokutaano ne ku Lwokubiri abeera wano n'anyenyanyenya amayengo. Tusanyusa okulaba mukadde waffe, tusaba obuze kubona Uganda abakulembeze. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wasallam taslima. Abatulaba n'abagoberera Salam TV, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Guno gwe mulimu gwange ogusoose okujja ku programu eno, naye si ku Salam TV. Salam TV nzijjako nnyo naye programu gye bayita olutindo, bridge bwe ntyo ndowooza bwe mba nkirowooza, simanyi lugatta wa ne wa. Kakati nja kugoberera nga bagambye nti ebyange ebitono byagenda okumputya ki okumbuuza oba bye njogerako, naye nzikiriza ssebo nsooke ntuze okusaasira kwange eri ummeeno ne famire ne mikwano gya Qur'an, waliwo ekibiina bakiyita mikwano gya Qur'an, awamu ne famire y'amasomero getuyita Saapolo Kagwa Schools, olwa muganda waffe, mukadde waffe, mukwano gwaffe Haji Musa Sewava Mungu yajjuludde munzijulula naye yabyewuunyo kuba oli bwebaga nti ku Sande yasomesa abantu oba yayogayeko n'abantu kiwulikowa ku Sande yemu n'afunamu akabenje akatamutuusaako obuvune nti tubuno tubulaba, naye obuvune Mungu n'abuleeteramu kye bayita stroke, meaning nti waaliwo omusaayi gwesiba
fe abasomesa rehabilitation pepa emu gye tusomesa ekwatagana n'ebyo omusaayi gwekola ki gwesiba negukola kyebayita clot kyekireeta stroke naye zirimu ebika kati erabika yali gundi nebamukolako sajale Mungu nakola ki naga nti time ye yeeyo la yuakhiru llahu nafsan idha jaa ajali yeeyo tukkirize nkimanyi tuli mu Afirika Abafirika omuntu eyeefiira era n'emikutu egimu ogenda okulaba abantu byeboogera ne kati Haji Musanze gwe mmanyi reserved person era nga okujja nga bagambye nti yeye nga tosobola nakugamba nti ayina kyalina naye ate byemmanyi byakoze eri community eno ne society ya Uganda okutwalira awamu binene. Allah subhanahu wa ta'ala amusaasire amusonyiwe byamusobako ng'omuntu emirimu gyenze gyemmanyi ng'omuntu gyekakasa nti yagikola mu bulungi Allah ogikubiseemu eyo gyali nga bwabadde mukwano gwa Qur'an tomuwa kiwubaalo mu kabbuli mwali ekyokubiri kyoteekamu kizikiza mu kabbuli mwali ekyokusatu omwewaze okulimbwa ebiwuka kubanga wadescribinga ennyumba eyo Nabbi sallallahu alayhi wa sallam yatugamba nti ennyumba eyo erina ebitendo ebikulu bisatu rumat si kyekizikiza kiwubaalo ne duudu ebyo byonna bimukingirize olw'obuweereza bwakoze. Ani yali amanyi nti essomero ng'erinnya lyalyo Sir Apollo Kagwa nga basomesaayo eddiini nga si ddiini enega nti bannange mukuŋŋaanire basomese nga buli wamu waliwo omuzikiti nga buli wogenda osobola okusaala ate n'omuzikiti n'aguteerawo webafunire ewuzi yanjawulo. Kati eyo njogera ku masomero sinnayogera ku mizikiti ki gyazimbye. Bantu bangi mwenna abagenda emityana njakeera nja kusaalira wali ku muzikiti Masjid Fawz e Buloba nsaalira awo neeyongereyo nkwate obudde okiwulidde. Kale nga fasite zonna weeziri naye Mungu bwali wakola ki faalu lima yurid. Allah subhanahu wa ta'ala amusaasire. Abalwadde bannange mwenna namwe tubasabira tulina abalwadde bangi mu community ndowooza ne balwadde bangi ddala tuyina for example tuyina kyanjagala kudda India mumanyi kyekitegeeza mukadde waffe Dr. Semwemba abadde India Swidika ali India muganda waffe Bukenya ali India n'omwana we ne muwala we. Waliwo muganda wange ye saagala mwatuukiriza linnya naye y'omu ku baweereza b'obusiraamu benkakasa mu Uganda simanyi amusinga mu communal Islam simanyi yamusinga naye ali mu ddwaliro ettake era bamulongooseza alhamdulillah yazengula musajja mwami naye muweereza b'obusiraamu mu Uganda muno nnyo simanyi mulimu gwa busiraamu mwatabeera ekiwulidde sisuubira nti mu Uganda mulimu abamusinga okuwa zaka mu Uganda sisuubira kubayinza okugatta gwe boyita ab'amaanyi nga 6 yegwawa kyemmanyiko ekiwulidde buli abeera projekiti y'obusiraamu abaawo mumuteeke mu ddwa etyangambye kubagamba amajja sigagata naye mumuteeke muki mu ddwa Mungu amusuuse ekiwulidde ekyo then baseeka baffe Seeka Mbogo Seeka Kakooza Kamulegeya abonna basajja bakulu balwadde ne baseeka abalala Seeka Ddumba ali Konge mwenafu naye alhamdulillahi walina aballa mwenna Haji Jumbe Masagazi yaliko Secretary General Supreme Council ndowooza mulabe ebbanga lyatutte Allah subhanahu wa ta'ala bonna Hamsafa Mutyaba Haji Magala Subi abo bonna baweereza baki babusiraamu Allah subhanahu wa ta'ala akole ki bajjuludde banyini bo mubeere bagumu
mukakase bukakasa nti time yamwe etanakola ki etannatuuka enatuuka ate okufa muleke nebekutya nnyo kubanga njagala mumbeere singa mwe mwali nabbi muhammadi sallallahu alaihi wasallam katonda gwe nassa jibuliru n'amugaa nti innaka mayit wa innahum mayituuna ye yennyini gwe yakola ki kati awo wetujja nabbi bamugamba nti innaka mayit gwe oli muki oli mubafu wa innahum mayituuna sife bagoberezi newe nkomaawo ekitundu ekyo tuyanzeege sibo message eyo badde nnungi ddala nsaba allah abasaasire bakadde bafe abo bisifatin khasa haji musa seweva mbuga yatuwadde message yasomera kibuli ate era abadde ayina omulimu ogw'amaanyi gwakola yabadde avaamu ebiyengeyenge nga abyogera olaba ddala okulumwa yamenyese abamu abantu abakafa abayita ekibuli abo ne bamumenyera ddala yabadde omukwabo allahumma ghfir lahu warhamhu waskan fil janna namwogeddeko ebigambo nti abadde asaayirawo asiri magaribi neisha nga ajja ku asiri avaawo yekenyini nga amwako obujulizi uzayima nampa obujulizi nanga nti nga akyasomerawo ng'ajja abayizi bonna ava ku medical school ajja saawa 10 n'asaayirawo tahajjudi ne subuhi n'abawaayo ne hadith asaa ekibabuulira n'okubakumakuma okubeera ab'ensonga nange nja kwogera ebyange si leero inshallahu taala seeka bazanya nengo buuza potulaba naku lwayiro tujja kubeera imaamu mwe bamaseeka nze ngoberera baseeka imaamu bayingiddewo أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وكل من سار على نهجه إلى يوم الدين أما بعد abalungi abali ku lutimbe lwaffe olw'emirembe lwa Salam TV yonna gye muli assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Ekyamazima era nga bw'oyogedde ewala imaamu afe tuba nasonga lwaki mubaseeka bwe balimu abakulu omusajja omuwarabu omu yayogera kabaiti nga alina kabaka omugwayogerako n'amugamba nti bw'obeerawo fa anta shamsun walmuluku kawakibun bana abasigadde Allahu akbar omusana bwe gwaka n'emisana saawa musanvu munyenye zibaawo butereevu naye tosobola kuziraba olw'okuba nti mukama waazo abeerawo so ebigambo biba bitono nga mukama waffe waali ekyokubiri nze ndi wa mukisa okufuna kyanseetulako naye alhamdulillahi rabbil alamin maze ebbanga ne wenali nkyasoma kyakutera kulaba imaamu ono nga ndi misiri kyali mazhari sharif okumutegeera obulungi nenzijanga mufolowinga nnyo naddala programu ze ezakolanga ku rediyo alhamdulillah naye alhamdulillah leero ndi naye wano mu studio alhamdulillah alhamdulillahi rabbil alamin amin ya rabbi imaamu sibu tuyanziza ndowooza olabye obwa imaamu idha dhahara wabazi ate tutabulako ne mu lugendo naye wa imaamu sebo tebusigala mawanga na Makerere University obwa imaamu mu lugendo mwonna lubaamu newayingira ku kisaawe Entebbe obwa imaamu bubeerawo newalinnya ennyonyi obwa imaamu bukola ki walandinzi wonna paka ne mamlaka era obwa imaamu bwonna bwabaddewo tusaba okitiibwa Allah musaasi ya rabbi olwaleero imaamu tuli mu programu olutindo programu olutindo eno okuva ku Mande paka Lwakutaano Mande kubaako ensonga zaalo olwokubiri lwaseeka bazanya nengo issues ziri contentious mu umma ku lwokusatu kubaako house of zaka ku lwokuna kubeera mu byabulamu mbeera mu science ne Quran ku lwokutaano ne tuba nga tuconnectinga Makka ne Madina omuntu abeerenga ategeera ekibuga Makka nalwaki alina okugenda e Makka afune n'obwetaavu n'obwagazi abamu balagajjala naye ng'ate obusobozi bakola ki babulina abamu tebalaba mugaso wagendako na famire zaabwe n'abantu baabwe abamu tebafaayo tugaa nti katubasomese Makka ne Madina bwali mu bano babaawo seeka bazanya nengo seeka uzayima n'abalala naye banga batusomesa oluusi tufunamu ne ku bagenyi tebatambuddeko nabo ku nsonga enzawo experience zaabwe tufunamu ebyokuyiga ebyenjawulo
tuli wano olwaleero connectinga Uganda munnayuganda n'oyo yenna ali ebweru w'eggwanga lino ne Makka. Ogenze Makka emirundi mingi imaamu si gwe mulundi ogusoose era ojja bategeeza otandika gye ogenda e Makka naye umura eno gye wagenzeemu etegeeza ki? Umura eno esooka etegeeza ki gy'oli? Umura eno etegeeza ki eri omuntu ali special gwabadde owerekedde? Umura eno etegeeza ki eri mikwano gy'omuntu oyo? Etegeeza ki eri omwami n'omukyala? Era lwaki? Kubanga sikulabanga omukolo bukyangu ogenda Makka gukolebwa oyinza okuba ku luno twakubya amataali. Umura eno etegeeza ki? Lwaki? Bismillahirrahmanirrahim. Bannange mujja kunsonyiwa Mayambala mutabanyi wange ate nono mutabanyi wange ono naye mutabanyi wange mutereevu kuba ye Matovu era ne mu batabanyi wange nagenze nayo era ye Matovu ekituufu. Mayambala mutabanyi wange kuba mutabanyi wange omu Abdunuru Kigundu yawasa mwannyina wa Mayambala. Abdunuru Kigundu yawasa mwannyina wa Mayambala baseeka kezaala. Kale ekyo nakyo kikola kikata ate ye ayinayo obutabanyi bwe obulala bwayogedde nga buli obwokuba muganda wange mutabanyi wange awasize waabwe nga tebunnabaawo naga nti daawa mwe tuli bakadde be nekyo omuntu bwakuba ekyo kiringa nze bwolaba nyina abantu bempa respect ku lwa daawa. Omugenzi Sheikh Idrisa Twaibu Lutaya yanjagaza daawa. Sheikh Kizai Wandegeya wali mbwanga okweyongerako ku level ayinamu omukono munene kuba emyaka gye nasoma Makerere gyonna kumpi buli lwakutaano yajjanga badamagabi mpaka kuki kuyisangera atusomesa. Sheikh Kiza ayinamu omukono. Sheikh Maulana Ziwa Kizito ayinamu omukono because tablighi omanyi olwali abantu balaba tablighi naye ffe tumanyi tablighi endala gyetwawangaliramu yabaseeka Lutaya aseeka Ziwa. Then wabaawo abantu kuba Lutaya yabanga director wa program naye n'asayininga Mangashi okumukolera. Mangashi oyo ayina omukono munene. Then bw'ova kwabo omugenzi Idrisa Muwanga. Omugenzi Idrisa Muwanga ye yatuleeta mu public ku TV nga tumanya ebintu bitono naye ng'atujja Makerere twogera eri ensi nekituyamba to develop. Then Haji niye ndoza akyaliwo Haruna Mwanje Muteesasira mwali omuzirango. Abo baali bakulu nnyo kuba be baatumulisa eri ensi. Ne mukadde waffe Petroni waffe bangi temumanyi eri musajja mu Pakistan Dr. Muhammad Afdhari Chodre be baateeka mu mulimu guno ne bagutuyigiriza. Then mu bayizi be twali tusoma nabo nyinza okuwa Dr. Khalid Lubega n'abamanyi nabo batono kuba abeera Minnesota waali wanduka naye ajja wano era mwabe Kasanda mumanyi yali azze okwesimbawo nga chairman wa LC5 Kasanda mu kalulu akawedde yajja Khalid Lubega. Ne wabaawo mu bayizi Haji Kyanjo ne wabaawo mu bayizi Imam Sentongo mwalimu waffe lwaki mbayita bayizi twali bayizi ffenna naye nga bakwagaza omulimu guno ne tugenda nga tuwera abaprofesa Kiyimba abadokita Sengendo n'abadde abana bemanyi. N'olwekyo kyenvudde mbadde mbawa gundi eyo. Ekyokubiri abantu abasinga bombi bano ate nabo wera njagala bateeka mu kifaananyi ky'abantu majority mu Uganda. Abantu ba Uganda abasinga balina exaggerated view ku nze bwe nti bwenkiyita naye nga nkitya nnyo. Abantu bangi bwe bafunye abantu okubeera ne exaggerated view ku bo ne babula ne balowooza nti bamaanyi nnyo kati amaanyi gaabwe gali ne gafa. Olunaku lwajjo nadde ku mulimu gwange gwamanyi obulungi ogw'okutunda ennaanansi zange
kuba nazireeta nazira ku Monday naye mbadde bize nemala nesitunda kati jjo nenzija okutunda ekawungeezi nabadde ku katale awo ebbunga omusajja najja nambuza nti Imam Kasozi nga simumanyi simulabangako naŋŋanze oba ni Ronald Sambode nenkugoberera nnyo bulijjo oyogera ebyalo nga simanyi nti ekyalo kyogerako kiri wano naye olwayo bwe mbadde mpitawo nendaba mawanga Rise kati kwekubuuza nti ekitegeeza Imam Kasozi abeera kuno kati bwe mbadde mpitano katali ngenda okuwulya eddoboozi lyo najja nambuuza bulungi nampayo n'omutwalo alhamdulillah Ronald nampayo n'omutwalo ye nga agoberera bino byetubaamu kati n'oyo ekifaananyi kye kiba kirala exaggerated kati sometimes abantu basukkawo bw'otagenderera n'ofuna obuzibu naye ekyo si ekituleese wano kwogera katono ku lugendo lwe naalibadde soogerako naye njagala kulwogerako olwabano babo mirundi ebiri okusooka baagala kwagazisa bantu ekyokubiri balina n'ekitongole ekitwala oluusi kati bwojja bagamba nti egundi ayitire gundi yatambudde bulungi nga bafuna abantu abalala nakyo ate nakyo tukyagala kubanga tetujja kukola ddaawa nga tuli bubi ddaawa owokukola nga gwe teweeteeramu akaluba abamu bajja kukuwa nga bo bakuwa ngolowooza bakuwa naye ngaekigendererwa kukuggyako ebimu bw'obalaba weekange ebimu ebite ate nze eryo siryeko mwentambulira owulidde omusomesa wange omu ayansomesa kye bayita corruption si bwe mwita obulyake yaŋŋamba nti corruption atandikira wala nnyo omugenzi bamwitanga musa mwene mushanga yali profesa yagamba nti obeera awo ng'oli wammwe ku kyalo n'osoma n'omala bwoddayo ne bakuŋŋaana ne bakukolera embaga mu mbaga omwo omuntu nga mwavu nnyo gwe gwalibadde owa neyefiiriza embuzi ye nakola ki n'agikuwa oba ente oba enkoko ye oba esente ze ezo entono zakola ki zalina bwe noolabanga akuwadde obuwi singa aba alina kyayagala n'otakimuwa ng'ajjukira enkoko ye nagaa nti corruption bwatyo bwatandika naawe oyagala okumukaako nogaa nti omusajja ono ne bwekiba nga si kikyetole wakimuwa naye nga omusajja yampa enkoko ye n'omuwa ekyo kyeyagamba nti oyo corruption bwatyo bwakola ki kati ekyo kyeva okunnyonnyola mwenna mutunuulire ebizibu byetusanze mu kkowe eryo ati kyeva ŋŋamba nti ddaawa nze njagala nnyo nkola ki nti bwe baŋŋamba nti jangu wano sigamba nti mumpe transport omuntu waŋŋamba era eŋŋombe yange egamba nti kasita ompita nenga ŋŋenda kujja ebintu bisatu biba byange sebuseeka emmere yange neeriisa neetambuza neesuza bwe mba wakusulayo bwe mbisangayo n'obimpa ebeera bonus naye sisobola kugamba nti muŋŋambye nzijeyo nti mutegeke amafuta bwe mba temina mafuta sijja kujja naye kasita nzikiriza mba ŋŋenda kubyekolerako kuba alhamdulillah neebaza Katonda ekyakinsobozesa era negyenkola obwa imaamu nze imaamu ate akkiriza nti baimaamu babasasula nesente zenjagala mu bwayimaamu bwange nyingi abantu bensaza tebazikola ki tebasobola ziwaayo kakyobola nawo falinga nesasulenga akakadde kamu buli mwezi nga gwe musaala gange ogw'obwayimaamu naye nga gwesasula ate tekwako sente zambulala yonna ezo zange lwaki nzikola bwentyo ze sente zenkozesa awaka wange kubanga omuntu bwogenda okukola wakusuubira nti bwovaayo ojja kuba bwebintu kakati okukwentandikira nekyo baimaamu abali eyo tunyiikire bweba tugaa kusigaza obwaimamu tukole ekyo kati wumula ngono bwe yagambye nasooka okgenda emakka mu mwaka gwa 1998 nali ngenza kukola hajji era ne alhamdulillah twali mu ttiimu yange mwalimu Haji Matovu Dr. Matovu Dr. Matovu senior teacher nga tuli na bagenyi
omanyi kobe wa rabita bagenda okumba n'okumaliriza ng'oli mugenyi waki bakabaka era okukomekereza nga mu lubiri mugenzi oba balonze twali kikosi kinene nnyo nzijira omu ku be twali nabo yali former president wa Sudan Field Marshal Swaru Dhahabi Abdurrahman Swaru Dhahabi ate nga nali mumanyi ng'omuntu alhamdulillah era nzija bwe twayogera awo teyakoma bukomi gundi nansindika n'omuntu aga agenda Jeddah bwe nagenda gye nagenda ne bampa gundi riyali 10,000 lwakyenda munaana zaali sente nyingi zaali sente ddala ne okiwulidde naye nga yansindika omuntu naga kuba twali tumanyigana kale n'olwekyo 98 nenvayo nenzira emaka 2022 olwo nali ngenze ku presentinga Pepe Riyad bwe mala ogipresentinga nenzija okukola umura netugende nebatuleeta abatwale Madina ne batuziza emaka twale umura wali wabula ennaku ntono Ramanzaani etuuke ne tubeerayo era twasiibirayo ennaku 11 oba 12 nali nze Ahmad Manja Kibirige ne Professor Abbas Kiyimba ne Ayubu ow'Embaali Ayubu Embalo manyi muganda wa Muhammad Ayubu tunyumirwa nnyo alhamdulillah then nenzire Makka oba nalimva Libya waliwo nave earlier than that nenzirako era Makka waliwo workshop yali Jeddah nenjibaamu era bwe namala nengenda Makka olwo nabanga awo nalinzekka era n'olutunda then olusembyewo mu 2016 nalwo nagenda mu ttiimu era yali yabagenyi ba Salman ona afuga kati ne ttiimu eyo yalimu bakaliisa bano Salman Farisi Silimani Supreme Mufti yali Muhammad Mayanja Palisa former minister mukyala gwe bayita Aisha wakulira protocol mu Ministry of Foreign Affairs yali at that time yali assistant naye yajja natuukako bwafu kati simanyi waali naye twali naye mu ttiimu eyo alhamdulillah kakati route eno lwe nagenze ejo na mirungi ogenze Makka ate bwe ngenda nnyina kyenfuna ekipya ekyenjawulo nti kati kanve wano okumpi mu 2019 bwe nagenda nakyalira ebifo 2 bye nali sikyalyangako yadde ndi ngenda Makka nagenda kwe Twaifa ne batulambuza Twaifa nenfuna omukisa ogulinnya mu kizimbe ekyo nentuuka ku kisaawe ekyo kyemulaba essaawa gyemulaba eyo waggulu eyo gye nazuulira nti akalimi k'essaawa eyo kazitowa kilo 4 naye gwe bw'obeera eno wansi ng'okalaba olabanga ka bulijjo naye bw'otuuka wali otegera n'amaanyi gaako eyo gye balabira omwezi sayansi yenna ne mulabira awo nga bw'atambula okugundu eyo ne tuva then bw'obeera awo waggulu ku kizimbe ekyolaba abantu ababeera wansi ne Kaaba yennyini Kaaba kantu katono nnyo bwe kati naye abo abantu babanga bw'olaba bumunyeera naye nga baba bangi naye ng'olaba bulinga bumunyeera olw'obuwangwa gundi eyo negundi eyo nengenda eyo rutu eyo kati rutu eno bannange nayo nasanze ekipya nakyo nja kinywa naye rutu eno nabadde nze sigenze nabadde emperekedde ajati wange Aisha Miro mukyala Kasozi kwegamba ne order gyenjogedde njagala mugitegeere bulungi ffe bakyala baffe tetuba pushinga nnyo kwetuuma amannya gaffe twagala basigaze amannya gaabwe ttiimu yaffe kati kyetuba tugamba nti mukyalaani mukyala Kasozi wano mu kuwandiika ekigambo mukyala tebatakiteeka naye ffe bwe tuba twogera Miro mukyala Kasozi Hadija Kibira Hadija Nakimwero mukyala Kibira so and so mukyala gundi eyo nayo enkola yo yaffe si oba oyagala ogikoppe oba tujagala gireke naye kakati mukyala nga Aisha abamumanyi mwe abantu abasoma ku biraali 88 89 ndowooza n'ekyenda mugumu yali musomesa wammwe ng'ayogera
nga yeetambuza bangi musomesa wammwe ng'asomesa Olungereza ne economics oba ne commerce ebyo specialization ekuba yasoma literature naki na economics abasomera ku Taiba High nammwe mumumanyi yali musomesa wammwe namuwasa mu 89 ayina ebintu byonna ebyagala ali unique yagamba nti njagala kufumbirwa ku lunaku lwe nazaalibwa ate nga nze nange mugamba nti nze njagala kuwasa lwako nze mpasa lwakutaano Mungu n'abigatta olunaku lwe yazaalibwa nga lwakutaano lwe namuwasa kati tuba tumaze mbufumbo emyaka mu 98 nafuna naganja agenda Makka mu 98 lwe yagamba nti genda Makka Mungu namuleetera obulwadde obwalwawo okutegeerekeka era nafuna test mu bulamu n'abantu ng'abantu prescriptions zebakola sizikiririzaamu era mukadde wange omuseeka kakooza yaŋŋamba omusajja gwimaamu n'empaka lwaki mukyala wange yali musomesa wakakooza yamusomeseza nga awakaawo Olungereza nga tubeera kawempeeyi yali musomesayo ga mukwano gwe kati bwe yalwala yabeera concerned seeka kakooza sebo bw'olabanga mutumira musaasira manya nti mukadde waffe mukwano gwaffe kati Hajati bwe yafuna obulwadde ebirala okutuusa n'alwala nga tasobola kutuula bw'atuula eddakiika 2 ayagala kwebaka weebaka eddakiika 25 ayagala kutuula era mu bulwadde bwe kyetwafunamu ekitali kya bulijjo kwe kuddira abaana baffe ne tubatwala mu boarding school primary enniya yange nze imaamu yali egamba saagala kutwala mwana wange muto mu kisulo lwaki ng'omuyizi wa sociology nali namanya kyebayita socialization ne impact abaana abato gye babeera ku bannaabwe kati bw'agaana ababeeramu byenjagala mu mwana biyinza okunkaluubirira okubifunamu naye munnange olaba n'omuntu ng'ayagala omwana wa myaka 4 agende mu kisulo ow'ebiri kitundu nti agende mu deke ebyo byonna byemukola risiki nnene era bwe mulabanga abaana tebabawulira mumanyanga baagatta ebitali byammwe kubamwe bye mwali mwagala nobibateekamu ate ne mubiteera abalala balina babateekamu biri kati biyinza okujja nga tebikwatagana na byammwe lubatta lwone kale Hajati n'alwala nga tasobola kugenda Makka kifo singa yali sente zaali ziza that time yali agala ogendera Makka nga ngenda mugattirako bugattizi n'atagenda n'alwala okutuusa mu 2010 bwe twamutwala India ne bamujjanjaba bwe bamujjanjaba kati kiri ekyokugamba kati Mungu n'amuzaamu njala kuba nti yawona n'asigaza ebizibu 2 okwogera n'okuyimirira on her own n'afuuka omuntu wa wheelchair mulwadde mu maaso gange si mulwadde she has a disability ayina bulemu aliko bulemu so si mulwadde n'ebyo byemula oluusi nkubaganya namu ebirowoozo yabimpa kuba ye researcher wange arisachinga n'awandiika kati twafuna waliwo omukyala yafa Hajati Fatuma Allahumma kafirla warhamaha Nabulime Hajati Fatuma Nabulime yatwagala nnyo bwe yakolanga mugundi eyo mu Interflight ndowooza abakiriyalinga ebino yafuuka n'ava n'agenda balole kati ndowooza bagiyita naye bwe yagendanga n'asanga akantu nga ndowooza kayinza okuyamba Hajati n'akaleeta obudde abanabeerebwa abunyige bamugwangu okumuwulira byonna yabireeta era kyobala Fatuma bwe yalwala yali mu ddwaliro ettake nagenda ne mumulaba kituufu okitegedde era ate yaleka n'okuziika kwe bannyina we bali basajja b'amaanyi naye yabagamba nti Imam Kasozi ateeka okukola ki ateeka okutuuka wano njala kwebaza abaana ba Fatuma bye yabalaamira n'olwaliro babikola Allah basaasi ya Rabbi kyoleka kati ne tugenda India
Hajati nakola ki kati asobola okukozesa tools computer waliwo akukyala Hajati omulala sonakona ayagala mutwale ne Makka yamuweereza ebyuma ebirala kati tabs zokukozesa kati Hajati netunoonya tugenda Makka netutuuka ku level tugaa nti okusinza bwafaanana ebyetaago bye hijja tetugisobola at the moment esente tuyinza oba nga tuzirina ezigenda eza hijja kuba nagenze nezina spendings ziwunyiriza mu hijja kuye zikola hijja okusinza kwanze zinyina ekitongole ekitwala abantu Makka mwinkolera manye esente zetutwala nezetugenda okutwala omwaka ogujja naye naziyisizaamu naye nga tetugenze mugundi kati kwegamba nti olwaki ayagala privacy kati privacy eyo nzibwa okukolera emuna kati ennaku zino oyinza ogikolerawo naye abantu abava eno mu Afirika tebakisobola ekyo kubanga facility ezirina ebyo eziri mu kiseera kya hijja emuna bayinza okugamba omutwalo gwa $1 buli lunaku kayamba mugamalawo ennaku ezi emitwalo eno egya $1 tosobola ffe abava eno tetugisobola era kyova olaba waliwo adanyumya banaga nti nasuuze ku Hilton nagamba nti ki oyagambe nti ffe tugirengera tulingiza bulingiza ekiwulidde nti nolwaliwo wetubadde esente zenasasula olunaku ku Hilton sijja kuzoogera abaligendeyo mulikebera kwegamba nga ate zakwebaka na breakfast ekirungi nti oba wakaawo waliwo ebiriiro ebinaabiro 2 TV 2 ekisenge kinene ate ekirungi kyakyo kyeyabaddemu nga butereevu kitunuddemu ku haramu ekiwudde kakati neŋŋa nti tujja kugenda Mungu n'atusobozesa luutu eno nawe nalengera omutwanga neetaaga abantu abalala 2 nze comfort omwana okumusitula weyetaaga okusitula n'okusindika akagaali nga ne bannaffe bamutwafu baffe batuyambako ekirala omukyala tibalina kyenvudde nga nti muna tamusobola kuba talina okugjawo nga tagenda kulya okugjawo nga tagenda kunaaba ebyo bwaba tali mu privacy si byangu byakukola ekivudde kale nadde muwerekeddeko netumutwala kati biki bye nasanzeeyo njagala okwebaza oba tawakkalu simanyi njagala tawakkalu anyway Huzayima Seeka Huzayima njagala kwebaza kwayo yajja ku mmeeza nemugamba nti omuntu gwenjagala omutwale abantu abaali bagala omutwala baali balala gwe nali njagala twali ekyaffe ffe tetutwala omula za bulijjo ebeera yakisiibwa ate neyekisiibwa eringa gundi nadde gundi nyingi kuba kyenyigula nagamba nali Makka mu 2022 nga nsula mu kisenge nga batujjako at that time zaali eriyale oba zaali 6 engeri gye baali batusasule naye bwe baga nti enkya Ramanzaani nezifuuka 1,200 sorry 1,200 ne bakubisaamu emirundi eki ebiri tebalina gundi nebaga kati ffe tulaba eno nga ennyingi mba ndi awo ne bajja omukyala ng'avudde Yamani alina ekikosi ky'abantu 50 aga nti ebisenge byange biriwo abantu bange batuuse 50 nali ku kawunta ngaawo awulidde kati nga yo ziri taziwulira muyabuukinga dda kati nabwekityo Seeka Huzayima Mayambala ono then ne Seeka Sofiyaani yatuyisizza bulungi nnyo ne mutabanyi wange Rakibu kubanga naye yamusanze eyo nali namulaba taata we yamuleeta wendi naye mbadde sitajjukira nti ali Madiina kati mba ndi Madiina naye najja ate luutu nga 3 zetwaliko n'abanga kwali ne tukola ebintu bingi nabo kati kyembali kyenjaga kumaliza nakyo nti bye nasanze mu muleeno buva ku biri kati biri bya bulijjo umra
waliwo ebintu ebikyuse bye nasiima olaba ng'ebinyigiriza nasiima kinze nasiime Madina ya arrangement y'ogenda mu rawda edda yali yakwesindika kati ya order kuba oba olina booking anti ekibalemesa butabuukinga era abantu bajja ne mutuuka wale balaba kugunde ne bakuggyako gwegenda eno toyina booking teri alina booking atayitawo ne mulinda wano waliwo okulinda wa mirundi ebiri ku basajja be nalaba ekuba ne bajja tebatuuka nabo ne bagenda olunaku olwabwe ne baba batwala nze saagendako ne mutanyi wange ne sekandi ne babatwala nabo ne bagenda mugundi nti nno mulinda wano nawali ne bagamba nti bali bamaze ne muyingira era bwe twayingira tayimu baba bagibala n'abantu bangi bambi bakyalina indisipulini babawadde babagambye nti mulina neddakiika 10 emabega gyemuvudde mulesiteyo bannammwe bangi naye babagamba nti 10 liweddeko ono nga addamu ayimirira asaale sunna endala kati ebizibu to manage people is not very easy kati eyo nakisiima nnyo rawda arrangement teriiko kwali lwonna lwe nagenda emirundi gye nagenda Madina mwabangamu okwo nga kulinga kufubutuka okola ki Makka ku haramu wewali challenge kati hajati wakagaali abobugaali tebakyabakkiriza eri mukirya wansi mwetololere eno waggulu first floor ne second bakolayo tewaafu ejja kubaayo simanyi eyo bwegenda kwenkana bunene buwanvu kubanga eno zombi nazikola eyeri waggulu neno wansi eyeri waggulu ruutu emu rawundi emu yaddakiika 10 ku peesa eyange ojjukira kati abatalina yange zisingawo abansingako bayinza okukendeeza so wansi mu ddakiika 10 osobola okuba ng'omaze twawaafu yonna emirundi 7 kati nolwekyo waggulu wetaaga ssaawa ebikyali egigyeri naate alhamdulillahi naye ate waliwo nayo indisipulini y'abantu tuli suppose kubanga tugenda ne muba mugenda ne musanga ate abava eno ne babulookinga bo bali ku byabwe ebirala mwe mundi mutowaafu kati jjukira kati bwobanga okyalimu eno eyawumula ey'emizizo owulidde ogiraki naye alhamdulillahi eyo twabimala bulungi then atalina hiraami omusajja naye tagenda wansi kukirayo era yadde emikolo muba mugimaze oyagala odda wansi ng'odda muhiraami ati osangira omusajja ali muhiraami ate ataddeko enkofiira nomanya nti ono siwawumula olaze kola kuki kola tawaafu owulidde ekirala ebirala byenalaba kwegamba nti kukaaba waliwo akantu kenda postinga naye simanyi nti bakasaasaanyana nnyo nga ŋŋamba abantu abeekuuta kukaaba basiigawo biki abantu bakya ekikulaga nti mwetaaga muvenga okusomesa abantu kyebagenda okukola kiba kikulu naye bannayuganda tebatera kukola ebyo era abantu bannayuganda tebatera kulwanira nnyo nywantu kati ekirungi bwe tubaddeyo enywantu ebadde ennungi ssaawa 2 zakumakya ng'ogenda mu 2 ng'abantu bakendeera osobola gigendamu kale ekipya 2 byensanze byenzije ennaku zino byenalabye ekisooka nakyalako Madina mu museum era mbakuba mmanyi nti bali bamuza naleese nengulayo ekitabo ekyogera ku Madina okusenka kwa nabbi kuba mu museum eri nazudde abantu bangi bagikyalangamu nze yannema okumalako kuba nnene nakoowa nentuula banne basigalako nabo era tebagimalaako naye nafunayo ekyobugagga kimu nagulayo ekitabo $10 ekirimu history oyo yenna kuva ensi lyatondebwa nolaba ekitabo kinene kiri mu Luwarabu na Luzungu volume emu ennimi ezo naye natandise okukisoma kuba nze safaari yonna gye ŋŋendamu sisobola kusangawo batunda bitabo nesigula ekitabo kyekisooka mu keesi yange kale ekyo kyabadde kimu ekyokubiri nenfuna omukisa okukyala webakolera olugoye lwa Kaaba webalutungira Hajjati Aisha ye nafuna omukisa ye ne bamukkiriza n'atungako ewuzi kyetuyita ewuzi waya ya zaabu
zebatungisa kakati olugoye olwo bano baseeka bakimanyi namwe nti olugoye olwo lwe bambaza kaaba buli omwaka bwe guggwako luli olukadde nga balugjawo baleeta olupya kakati Aisha yatunze ku lugendo okukola omwaka ogujja ekyo kipya nakyo nakigasseeko nga bwe nkugambye luli nagenda Twaifa kuba Twaifa tumusoma busomi era bangi nnyo abagenzi emaka tebagenda Twaifa ewulidde Twaifa tumusoma busomi nabbi nagenda nokuba amaki amayinja naye bweotuukayo okakasa lwaki bagamukuba kubanga kwanza lusozi era oluguudo lwokka olugenda Twaifa ng'oyise mu mmotoka lulinga enguudo ezigenda ekisolo amakoona ne stiffness then kati fortunate technology aleetawo buki buno obumotoka tubuyita bumotoka bwomubbanga kakutwala nekakutwala so omulembe gwetu yabadde kyensimamu kiki expense yabadde nene naye regretting amunaka kubanga nabadde njikolera omuntu gwenjagala ennyo era abantu bangi Aisha kina mbulode bwa ofisa nafunamu ebintu bibiri sebuseeka namwe abampuliriza mukyalo bwalwalanga taking a time oba omwami bwalwalanga taking a time omuwekeyo eri necessary okusooka nze ndi musajja musiraamu obusobozi obutono mbulina naye badde nawasa mangu ng'alwadde naye nalwawo okuwasa namuwa opportunity nga saagala kumubreaking again naye bwe natuuka okuwasa netukkiriziganya ngenda kuwasa n'omukyala gwe ngenda okuwasa naye netukkiriziganya naye era bw'obasanga balinga baluganda buli omu agenda mu kisenge kya munne with a lot of freedom nga tewali kubuuza oli bwajja kuba yasobola okutambula mangu bwajja tagana nti nimulinde mu ddiiro no aliki ng'ayingira ono bw'aba agenza ono bw'aba nga bwe nkugambye privacy eyo gyagala tagenda mu public eno gyagenda obunuko obuli kwe bamutegekera n'afunayo n'akola ki ekyo Mungu nakyo akimpadde emyaka 7 gye mmaze nga nyina babiri ekyokubiri abantu abaali tutunuulira nga tuli bannalukalala nga twaleeka nga ddiini mu nkola naye bo nga tekibakola bulungi bemuyita abamu katuyinza obayita bemuyimpulira mumayita ba corporate oba ba actually naye bakyala bangi abaalina negative view ku imaamu olw'okubeera nga mukwasisa w'empisa z'obusiraamu nnyo bonna bafuuka mikwano gyange bonna yenna omukyala gw'osanga nga yasoma nnyo ng'alina n'ekifo kinene mikwano gyaffe ku lwekyo era kyova olaba nagambye nti sikola mikolo era nga nali simanyi naye bantuuka mu nnyonyi eyo waggulu ngenda okutunula ku simu yange nsanga mu message nga gweyaga nti bannange mugende tugenda kwaniriza Aisha n'Imam bava Makka neŋŋamba saalekawo yadde lwa 5 nali manyi nzija ŋŋenda waka wange naye nasangayo Salaamu TV nensangayo n'abantu nekinzijukiza namala okusoma na graduate nagaa sijja kukola graduation esente za graduation nzeetaaga okutandikawo omulimu gwenkola mbe bulungi naye mwagala tuzirye buli sijja naye we nali mbeera mu kiyindi wano nebagamba nti bankoleyo kasukulu katono naye munnange nako nakafuula kanene TV Mwanga nagireeta Sekakakoza najjanga wagundi Sheikh Jafari Hassan Kawesi ye yategeka ne Abdul Malik n'abantu abaali mu kiyindi kyemakerere mu kiseera ekyo kale n'olwekyo kati ne bino nabisangawo yamaliriza nga nebaza mwenna emikwano nkugambye mingi ku Aisha kati abantu baali babuuza lwaki balowooza nti omukyala bwalwala muzeeyo waabwe naye mukyala wange yanzikiriza nga ndi nobody kati mwe mundabira walala muga nti Imam Kasozi w'amaanyi naye we yanzikiririza nga nakamala okusoma nali nsoma masters e Makerere after 4 years kuba namala mu 85 nenzayo okusoma 88 e Makerere mu 89 we yanzikiririza nali muntu wa bulijjo akiwulidde ekisemberayo ddala ye maama w'abaana bange kikulu kakati
nange mmanyi nti singa nze nalwala teyaligenzi yandibaddewo ekyokusatu bannange ndi muwalimu maze emyaka 35 nga nkola buwalimu kati singa nkola ekitali ekyo obuwalimu bambumazeemu amaki amaanyi ofiisi yandambye bogisudde nolwekyo bwentyo mikwano gyaffe bangi ne batuwa ne ssente zino zimikati zebaga expire gwe nakola abantu bampa ssente okuva mu North America okuva e Europe okuva e Korea okuva nenewuunya nga ate nga saabagamba baalaba bulabi bifaananyi bitambula kuba enamba yange bagimanyi ate ndi musomesa waabwe ku Zoom ne batandika okukola ki okunsuulirako essente mwenna njagala okubeebaza aba Oma Connected aba ani kiwasa ndowooza bwetyo joba nsonyiwa ne mamlaki ekibiina kyawe kiyinza oba kyogedde bibi ne Sheikh Ahmad Amasanso ne Katende n'abalala then ab'emugundi ani ab'e Bungereza ab'e Holland njagala okwebaza abakyala ba mirundi ebiri abakyala b'emawanga mwana tubalina akanya kaabwe oba gyobakyazeeko bakogerere bakaita great mothers ba great mothers ab'emawanga mbatumidde nabo bakolera munnaabwe omukolo then ne abakyala ba friends of Aisha be basoma naye Makerere Shamimu Namuddu omukyala Kibira Niyamuweesi Sala Wesagali Joeli Abagonza maama wako oyo ye maama waffe Sala Nakabuye ne ttiimu eyo mwenna twebazizza byonna bye mutukoledde. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Munsonyiwe Seeka tayogedde batugambye bali obudde buweddeyo naye mboozi tebankadde luliba olwo ne tugattako bwe tuba tufuna mu kusomera. Obadde okyatuwa imaamu mu ddakiika emu abaami eri bakyala balwazizza oba anything ekiba kituuseewo n'abakyala eri abaami baabwe message gibawe. Ekisooka abaami mwe musinga okuba obuzibu. Abakyala bangi tebatera kugenda n'abaami bagenda baawukana n'addayo ewaabwe n'amulabirira eri njagala ojjukire lwe yakukkiriza wali ofaanana otya oyinza oba walina essente naye bangi lwaki tebakukkiriza n'essente zo ekyo kimu. So ekyokubiri obusiraamu butukkiriza okuddamu ne tuwasa omukyala bw'aba afunye emotional problem nga mulwadde topapa muzimbe omutuuse ku level naye gyakakasiza ddala nti nno ki negwogenda okwasa omwe condition nti nyina ABCD bwowulira nga tebisobola for God's sake don't come. N'abantu abasinga ekyo mukitya nze imaamu sikitya kubanga nze neekakasa nkakasa ekintu kimu nti okubaawo kwange Katonda ate n'okufuuka kyendi Katonda era mu bwongo bwange mulimu okwebaza abantu naye nano ndowooza omukolo gw'okwebaza abantu bali babameka simanyi kuba simanyi wenyinza kubatuuza okujja nga ngenze Namboole nkyobula ntya noga nti nkukole ki nguteeketeeke obusobozi obuyita abantu 100 nga sirina gwe nsabye nembaliisa bulungi ne basanyuka nyinza oga nti mbulina oba mbusobola gwe nkiteeka mu nniya yange ate nensigala nga sifunye ebizibu byonna naye 100 olwo be baani okiwulidde nyina abali nasoose nabo abanfuula abawalimu nyina abazadde bange nyina famire y'omwami gwe njala okugamba nti yannonda ku kkubo kigambo ekyo nkikozeseza bwe ntyo nga metafa saali ku kkubo naye yannonda ku ki okubo kuba taata wange yafanga nyina emyaka 9 bwamala okufa mu 1970 nali mu P4 nabaga nti okusoma kukomye kuweddewo essente zikoze eki ziweddewo kakati tuba tuli awo mu 72 nagamba mudde mu ssomero mwafunye essente kyova olaba sirina bwe nyinza kwebaza omulangira Badru Kakungulu ne Abu Mayanja
era family zezo ebbiri bwolabanga nziyayanira omanya kuba Badru Kungulu omulangira ye yawaaba ffe nga tetumanyi nkugaye nalina emyaka 9 muto wange Hassan lwali naye kati musajja mukulu alina n'abazzukulu okiwulidde kaakati tuba nti mwafunye ssente omusango wa Badru Kungulu gye yaguwaabira kuba taata wange yali musajja we Muslim community then lawyer Abu Mayanja kati fortunately nti Kakungulu omukulu saafuna nnyo interaction naye yadde namulabako nengenda newe naye Nakibinge nfunye interaction naye era nkakasa nze nti mukama wange kituufu ekyo kimu then Abu Mayanja ye nafuna interaction naye n'atuuka ne time nga abuuza imaamu ogenda kusaazaawa waabajja okusaalira okiwulidde lumu naliwe nga waliyo omukolo afumbiza muzzukulu ne bamuleetera ekitabo kya seeka we nga baseeka bonna abakulu bwe bali n'agamba imaamu Kasozi era ne bakiwanze ne mufuula wanjawulo era ensonga ezibeewa bayazenoma olw'empulira nga nenoma naye nga sirina kyakukolera ekirungi abaana bonna majoli bonna mikwano gyange tuwuliziganya era n'ebigambo bino mbibagamba nti mutulumya nnyo olw'okuba nti temuli bumufule kyetwabadde twagala lwaki Abu Mayanja yesimba okusoma kw'abasiraamu muli neggwanga ye Muslim graduate eyasooka ate naye ng'ayitibwa Badru Kungulu kyokulaba nti enju ya Badru Kungulu enju ya Numbogo abaagawo jadde siteesinga nga mulowooza nti mugirabanga ordinary homes. It is unfortunate for you. It is unfortunate for you. You must come back and realize this. You may disagree nabo mu bintu ebimu naye kyo kiri kikola ki kyolaba nti omukolo gwe ndagendamu nga siri waajo gwali wa Badru Kungulu nga Nakibinga mpise njogere ku Badru Kungulu nenzija nembaawo nemugamba nti Prince kino nakino sijja kubikola naye ngenda kujja sirina bwe bambita kwogera Kakungulu eyawaaba omusango ne bavaamu essente ezanziza mu ssomero neswaki kati famire eyokubiri ya mwami taata wange Bumaali Kajingo. Bumaali Kajingo yali ewasa mamange omuto kati gwe ngaye yannonda kuki okubo bwentuuka bwemala P7 ngenda mu senior 1 famire yaffe yennyini mwalimu okubaganya ebirowoozo empawa omwana agende taata wange omuyagala nti omwana bw'ayita senior aba yagala kumugulira mpale empanvu nangatto twasomera ebyo byaba it was not easy nga tobiri nangatto katubimugulira dde yeeka nengenda kati Haji Bumaali Kajingo tamu eyaddako eyokubiri 76 nankwatako sikusasula busasuzi nakukwata mu biseera ebyo okutwala omwana mu mmotoka bamutwale ku ssomero kyali reya naye nali nsomera Hoima Haji nga nteeka mu mmotoka nanvuga nanzija entuŋŋamu nantwala wa Hoima mu biseera ebyo ku masomero wabangayo ebintu byonna nga gyebiri naye nga ajja natuzaawe Makerere twasibiragayo Makerere mu Kindi n'agamba nti mwagala ki ng'ensawo ya sukaali ya kilo 10 mu biseera ebyo wabangayo enkazu za sukaali kilo 10 tugigaba n'abantu bana sukaali gwogenza naye ku ssomero naye nga ate sukaali ku ssomero gyali oba oliawo mu makkati ga ttaamu tewaaliyo visitation olabanga emmotoka epakinzi wali nga muvuddemu nga bazibaga nti ali mu mmotoka akwagala ng'osanga dereva akuleetedde ID Lumiliki ID Lumiliki omumanyi wegulire ku mata ga ID Lumiliki ga musunwa gano galinga agente akakemba ke kaali kagalanga mu myaka okiwulidde kati Haji Bumaali Kajingo byonna yabintukola era bwe nnamala nga neŋŋamba nti Haji njagala genda kubeera kwetongola teyakkiriza Haji bwe nasigala no sina kyengenda kwegattako byonna ndaba bintu byo n'agamba nedda okutuusa ne muganda nafunye ennyumba n'agamba nti njakenda nsooka enjirabi bwe yagenda n'agiraba naye enkera nanteeka mu benzi ye nansengula nantwala kakati
family eyo eridya gyendi bali is not just dear to me, abaana bonna baganda bange tuba baana ba mama wange okiwulidde ate maama wange yafadde abo nga bato ne tukula nabo maama wange nga abalinamu omukono kakati Dr. Sani naawe Omukiinde Makerere Hajati Zaamu wali essomero liriwa Ekitende wabeeraawo oyo cousin brother waabwe Muhammadi Aisha abeera London Mida Hajati Mida Omukiinde Makerere muto wange Marjani Mbarara n'abalala mwenna nammwe mbatumidde nnyo buli kiseera Haji muteeka mu dduwa nammwe muteekengamu munyiikire okwagala eddiini eno Allah subhanahu wa ta'ala nti nolwekyo omuntu afuna obuzibu nga mukyalawo ddayo ojjukire bana kano nkogere budde bweddeyo kankogere naye mufunze obusiraamu buyigiriza nti bwe weebakanga mu buliri n'omuntu osigazangako ki olugoye ku mukyala omukyala n'omwami be baatabokka era bwe mwebaka omwatunula esayidi eri omulala akole ki ate temwebika ki kikunta kimu okitegedde naye ku mukyala baakita kati omukyala wo oba omwami wo bwalwala gwe bawa privilege eyo gwe lwaki ogamba nti obulwadde buno mudduke ojja kubanga tokoze bulungi. That is my thinking. But nammwe njibaguza njagala abantu tugigule bwe tunaagibwa ojja kubeera ne harmony. Ojja kugaana omukyala oba omwami kubanga yalwadde abaana bakule Mungu akuwangaaze bakusuulewo bakole ki bagende nawe tewafa ku maama waffe oba tewafa ku taata waffe kuba gw'omusaayi gusigala musaayi Mungu alina byamayi bwe yagukola. Ebigambo bya Imaamu bingi ddala naye nga tubuuza ekibuuzo kyekyo tuba tunyonnyola Umulene etegeeza ki eri Imaamu, Umulene etegeeza ki eri Hajjati Aisha, etegeeza ki eri mikwano gya Aisha, etegeeza ki eri ggwe omwami n'omukyala abafumba abali mu maka whether muli balamu mwina endwadde mwina challenges n'ebisigadde byonna byabadde annyonnyola bibadde bidda mu bibuuzo ebyo. Watawakkalu ka message mu seconds 3. Njagala okwebaza abatawakkalu kubanga baafuna ofunye mukisa sibe baali bantwala ekituufu. Mind yange mwali mu gurupu ndala nensanga nga tegenda mu time enjagala. Nyina mukwano gwange Showari yali ayagala nnyo naye ne bansindika abaganda bange abaana baseeka mukwano gwange seeka tabligi nensanga tebalina gundi eyo. Then bano bwe nayogana bo ne bakkiriza era nja kugamba mu delegation ffe twalimu abantu bataano. Abantu bataano ffe twalimu mu gurupu ne tusangayo abantu abalala. Nolwekyo Tawakkalu nsuubira nti ombuuza oba recommendinga ansangega nti ye bakyali bawulize ate namwe Batawakkalu temuva okwo kuba abantu bangi bafuna excitement ne babula kiri kye mbagambye bafuna exaggerated view. Bwe mulaba mufunye omukisa ogwo abantu bonna mubayise kyekimu toga nti ono Imaamu Kasozi nno abantu bonna okusinza ku kye baba mukkiriziganyizza nga bwe twatwa ku mmeeza kuba twabala ffe saabuuza nti mutwalira mmeka nabaga nti nze ebyange byebino ne baŋŋamba nti ennyonyi bweti sente bweziti etraini sente bweziti okusula ebisulo bye nadescribinga sente bweziti kyebankolera kimu bampa discount ku office era ku office ninga ate abawa sente nabawa naye sizibala kubanga kyebantu bampa 66% discount. Kati nze ntera okugamba nina n'abantu nange benguzizza ebintu ne bagamba nti sibaguzizza mbawadde olw'emigaso gye mwagala okukola ki. Kati nennesanga nga bwe nkugambye Huzaima bw'ova ku biri ebyoga nti gundi Huzaima mwana wa mukwano gwange nnyo Sheikh Hassan Tayyib Ntumba bwe twazirwana mu Uganda Muslim Supreme Council General Assembly ate yali mwalimu wange mukulu nnyo e Nakasero
ku mirembe gya tabuliigi ngaekola ki yatandika etandika okuva mu 82. alhamdulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. tuyanze mukadde waffe Imam Sabaseeka osibule nga sinakumaliriza sibula mukadde waffe nyeriro yize tubetwayiga ne sekandi Sufyan bingi nnyo Seeka nange muyigako alhamdulillah nyina kirasi ye muyembeera byengoberera ojja tuwayo jumema wanga inshallah. Amin ya rabbi. Amin. Nzikiriza siboleo sijja kwogera bingi nange leero mbadde muyise mbadde nga abalabi. Obadde ofuna first hand baliga osooka okusanga Allah ateekemu omukisa ya rabbi. Tuyanzege byonna Allah ateekemu obulungi. Imam Kasozi tumuyigako ebintu bingi mukulembeze naye asetinga pace oba example okulanga example eri abakulembeze bonna. Tukwebaza ffe twaliwo twakulaba emirimu gyonna gyewakola eri omukyala emyaka 24 plus ng'okola wootyo twakulaba tumanyi byonna byewayitamu nga tuli Makka. Nze Sufyan Sekane muganda wange Rakibu nga bwe twali etwayiganga byali bingi. Sufyan eddanga bwolina akaba n'amaziga aga nti Imaamu anjigiriza ebintu bingi. So byokuyiga bingi bikyakuyigako. Tusaba tufune omukisa okuddamu otutambulako naawe ene Maama Aisha twakasa biidhinillahi taala Imaamu ensonga ya hijja ogambye nti nzibu njeta Aisha ayinza ofuna arrangement enjawulo ne Tawakkal Travels biidhinillah nabeera mu first class biidhinillah. Mungu aba atuwadde omukisa mwaka ogujja insha allahu taala nga kisoboka asobola ofuna okubeera mu class A naafuna embeera ey'enjawulo era byonna ova wano arrangement ng'ekoleddwa hijja naafuna omukisa nabwo nakukola Allah aba asobozesa inshallah. With that can arrange natambulira mu train Emina nabeera mu private room arrangement ye yokka Emina biidhinillahi taala paka n'ebisigadde wonna eyo Mungu alinaako enkizo kaatuwaddemuuko ak'ensonga eyo insha allahu taala. Otherwise tujja netugetta ne bannaffe eno ku ttiimu zonna nga bannayuganda netubeera mu mbeera ez'enjawulo. Jazakumullahu khair. Ababaddeko mwebale oyo Imam Kasozi era waatyo byangi bingi byalina muto gujjuddemu bingi ng'asaavinga obusiraamu byogera ng'oli passionate owulira n'amazira kuyitamu owulira ebigambo byayogera n'abantu engeri abamu boolaba we balengeza bannaabwe olw'embeera eziba zibatuuseeko asidi kabenje bulwadde bulemu buno buno olina amusuula wawo nga trash yakasasiro naye nga imaamu w'abaana oba itaata w'abaana lwaki omulekayo nga yakusiima mu kaseera kali nga you are nobody. Naye saawa zino kikulu nnyo batumiddeko nnyo mwenna mikwano gya Aisha. Tumiddeko maama wange Hajjati Aisha Namiro Hajjati Aisha Miro wibali ddala kuba mulungi ate kubanga omulungi afuna kirungi. Mikwano gya Aisha mwenna bamaama balungi wibali ddala na mwenna abaagaliza family ya Imaamu obulungi na mwenna abasupportinga olugendo luno. Barakallahu fikum. Salamu TV tubeebazaako ensuso tukavalinga omukolo ogwo okuva ekyo asinzi twava ku kisaawe paka tuli waka. Jazakumullahu khair. Mwenna abatwaniriza twebaza nnyo ebimuli byaffe byatwaniriza okuva e Madina ne Makka. Twebaza nnyo ebimuli byaffe aleka amategeeza ti Imaamu yaddamu n'asiba Aisha empeta atuli e Madina n'amuwa n'ekikomo ebikomo bya gold bya zaabu atuli e Makka. Madina waaliyo mpeta okuba mpozi ya lulala ate e Makka waaliyo bikomo. Aisha n'abeera mulinga amema yali walinga ye mugagga netulambula Makka Madina wonna nga twatuuka nakola shopping y'omutawaana Mungu amusaasire. Tuli basimu Ajji Imaamu nga Tawakkal okukkiriza n'osulambulako naffe tusimbidde ddala era webali kukkiriza ati n'ojja mu programu yaffe olutindo ttiimu y'olutindo yonna nsanyufu era webali tetuyisa mu budde bwa ssaawa 3 niyo olwayo bakama baffe bakkiriza ne bagamba nti Imaamu yaaliwo. Jazakallahu khair. Twebaza Seeka bazanya nengo n'abasigadde mwenna banaye atakuumira mpeera abatukuumire ttiimu yonna muganda nga Akram muganda wange Kikaye muganda wange Shafiq muganda wange na mukama waffe Oguru Hajji Abubakar Karisa muganda wange Mustafa muganda wange Omar na mwenna saba Allah basule mulungi jaza khairati pale Makka ne Madina. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Twebaza Allah subhanahu wa ta'ala asobosezza omulimu guno ekikulu ekibaddemu yenadde emperekedde Aisha waye nannyini mulimu guno yagwagala emyaka mingi
okuva emabega nga gutuukiriza naye okwebaza abatawakkalu abatuyisizza mu mulimu guno batusiza bulungi batambuza bulungi ate ne batuwa n'ekitiibwa kyanjawulo nnyo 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 tusa Allah subhanahu wataala ekitongole kyabwe kino akyongeremu amaanyi akyongere n'abantu bakutegeere nolwekyo abooluganda obanga oyagala kugendanga mu mirimu gifaanana bwe giti noonya omuntu gw'onaawuliziganya naye ojja kuganyulwa nnyo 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 nagala okwebaza mwenna abatuwadde edduwa abantu abatudukiireyo abategedde obutegeezi ntuli eno tulaba nemutuwa n'essente tugatteko ng'ekigendererwa kyonna lwa mukwano gwe mulina nga mwagala tube bulungi Allah subhanahu wa ta'ala asobozese byonna. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam. Baliwo badde bayi baleseo Inshallah. Mukadde waffe Imam ne maama waffe Hajjati Aisha yawerekedde nga omulaba ono bwe yawerekedde Allah musansire ali very happy amaliriza omulimu guno yagwagala dda emyaka 24 plus mashallah taala lwairo Allah musobozesezza ali mabega mutabani we ayitibwa Mimu mutovu Abdurrahim Mimu sajja akoze omulimu amaanyi nnyo akawuliddemu Safa ne Marwa akawuliddemu alhamdulillah ne maama waffe Hajjati Sara Kyanjo maama senior jokusalamu maama. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alaikum salaam. Twebaza Allah ow'ekitiibwa alhamdulillahi rabbil aalamiina atukozesezza umura ey'ekitiibwa barakallahu fiik. Tusaba mwenna Allah abasaasire mujje mukole umura mukole hijja ne umura inshallah mwenna tubakoowodde. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا إله